Mwasuze mutya abalungi abagalwa kansubire nti mwasuze bulungi ate nga musibye bulungi gyonna gye musinzira okubanga ate mujje kumirako ku fifi gye kuolingamba nti okola kyama nnyonyi ddala omulungi omwagalwa mu ddakiika eno yennyini ngenda kubanga ate nkutuusako olukalala lw'abasajja emekete olugenda mu maaso kubanga lutambula ku social media nga kigambibwa nti be bakulu abali emabega wa kiwamba bantu oba emabega wa kibuzaawo bantu agenda mu maaso mu ggwanga lyattu nga beeyambisako emmotoka ezimanyiddwa nga drone vans. Kinajjukira nti abantu abo ababuzibwawo either baleeta mirambo abamu tebannalabikirako ddala ate nga abamu bakomawo nga ebitundu byabwe by'omubiri mwana tutekuli ebimu enjala temuli enviri tekuli abamu bajjudde emisale n'ebintuntu ebirala ku mibiri naye nga sinaba kubanga kutuusako olukalala olwo ngenda sooka nkutuuseeko obubaka obuvudde wa mwana muwala amanyiddwa nga Naira Ali. Ono avuddeyo nagamba bwate. Most of the leaders want to bring their nations to prosperity, but in my country it's a different case. People are kidnapped, locked up and killed without any reason and our leaders are saying nothing about it. We are no longer safe in our own country. Bwate bwategezeza nti abakulembeze b'amawanga agasinga bagala kubanga ate mwana tubaleeta nkulaakulana mu mawanga gaabwe naye mu nsi yange ekyo kyanjawulo abantu babuzibwawo batwalibwa ne baggalirwa mu bifo ebitamanyiddwa ko wamu n'okubanga ate battibwa ate nga abakulembeze baffe basirise tebalina kye bakyogerako mu bufunze mu nsi yaffe tetukyali seefu tetukyalina mirembe bw'atyo n'ateekako kubanga akaaba. Ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Harmonize ngonono muyimbi okuva mu ggwanga erya Tanzania ffenna tumumanyi bulungi nnyo eyavaayo n'abeera nga ayimbira omukulembeze w'eggwanga erya Tanzania akayimba aka Magufuli oba aka president gwe mumanyi gwe bayita Magufuli mwana mulenzi ono amanyiddwa nga Harmonize naye bw'atyo avuddeyo n'abaako obubaka bwaleka wali ku mikutu mwegatta abantu nga ayogera ku mukulu amanyiddwa nga Bobi Wine oba goyinza okuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri ye nga gyamulabamu gyatambuzaamu ebintu bye n'engeri gyamu inspirinzemu era nga ye obubaka bwe bubadde bwe buti. According to Bobi Wine's history, he created an era of bravery, strength, and perseverance. Even me myself, I do respect him, and I still believe that God will do something for a greater tomorrow. Uganda is always in my heart. Africa needs change if we are to move far. Bw'atyo ye bw'ategeeza nti okusinziira ku byafaayo bya Bobi Wine atonzeewo omulembe ogw'abasajja oba abantu abavumu, abantu abagezaako okubanga mwana tubali determined, abamalirivu mu bufunze era n'agamba nti ye nga ye omuntu aweera ddala omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu ekitiibwa era nga akkiriza nti olunaku lumu wajja kubaawo enkya ennungi oba amakya amalungi oba olunaku olujja olulungi. Bw'atyo n'agamba nti ye mu mutima gwe ayagala Uganda era akkiriza nti Africa yeetaaga enkyukakyuka oba kitegeera ate nga mu butuufu enkyukakyuka singa enaabezze tujja kubanga tugendera ddala walawala. Awo nga ate tuvuddewo wano wetwolekedde zino feesi zotandise okubanga ate okubako amaaso ze feesi z'abasajja ezigenda maaso okubanga ate zitrendinga ku social media nga kigambibwa mbu be basajja abenyigira mu kubanga ate bawamba abantu nga bayambisibwako emmotoka ekika kya drone van oba ze bakozesa n'ebika ebirala mu ebiri naye nga okusingira ddala emmotoka ezo ez'ekika kya drone van ze zisinza okubanga ate ziteeka abantu ku bunkenke nga bwe nkugambye mu ntandikwa nti abantu ababuzibwawo mu mmotoka zino abasinga obungi bamanyi gye bali essaawa eno amayitire gaabwe tegenda bakubanga gamanyikwa naye nga ate abo abasangiddwako babazuuliddwa baddira ddala mu mbeera nga mbi abamu nga bafu abalala nga ate mwanattu ebitundu byabwe eby'omubiri tebiriimu oba tebirabikako nviri tekuli enjala temuli babasaza embuto kwegamba nga bajjudde ebisago ebyesittaza oba ebitiisa ggwe omuntu yenna ababalabako naye nga wenkunyonyodde mbu lwe lukalala lw'abantu abagenda mu maaso kubanga ate babuzaawo abantu wandiraba wano kojjaawo wandirabawo bbaawo wandirabawo mugandawo wandirabawo mwannyoko wandirabawo omuntu wo yenna shibabi shibubu sweetheart akuli ku mutima essaawa eno naye nga ebikolobero ebigenda mu maaso mu ggwanga baana abasajja kigambibwa nti be babikulidde so ngenda kubanga nkutuusaako amannya gaabwe mpola mpola tomanya wandibanga oli awo naye nga neighbour ali omwo nga obadde tokimanyi mwanattu n'obeera nga ate okola ekiteekeddwa okubanga ate kikole
kikolebwa okumuwaayo mu bw'obuyinza obaoliawo ne tubanga tuwona abantu baffe kubanga bagenda mu maaso kubanga babula naye amanya gano agasinga obungi mazibu ddala era nga gwe mulundi gwange nange ogusookedde ddala okugawulirako wendisoma obubi tonnenya tonkalabula tontwala saketi naye gwe kyoba olina okubanga ofaako kwe kubanga wekkaanya feesi zino ze zikyasingidde ddala okubanga ate nkulu ntandise n'omukulu amanyiddwa nga Alex Wamakota kuliko omukulu amanyiddwa nga Dennis Anyamata kuliko omukulu Joseph Okwenyi Jingo Musingano Enoka Abeini Alfred Chitambala Masereke Billy Bana Kenneth Bongo Jimmy Olokotam Amiti Magulu Mike Aguni amanyi oba gawulira Brian Ampaire David Agaba Ahamada Matovu Ernest Kwesiga Robert Mugabe Akram Nuwagaba Tony Kiza Vincent Akiro oba Akol eryo linnemye Kennedy Akena Wacha George John Tabu Jerome manya mazibu Jerome Tiromwe Owen Lubasoni oba Lubasoni amanya mazibuzibu naye nga gegamu kwago amanya gaabo abasajja bawerera ddala bangi era nga olukalala luno luliko abasajja 24 feesi ezo zolina okubanga ate osingira ddala okubanga osimbako essira jjukira nti omuwendo gwabo abagenda mu maaso okubanga babulawo gweyongera buli lukya abazadde bakaaba abakyala bakaaba buli omu gyali akaaba ne bannayuganda bennyini nga bo abantu bakaaba olw'ensonga nti oba tomanyi oba gwaddako ate ng'ekisinga okuba ekyentiisa nti ne woba oli mu kibuga wakati n'emisana ttu ku mwana ttu bo tebaliiko ebyo bakunona ne bakutwala ate nga ogw'okukonkona abantu mu mayumba gaabwe go bagukola kiro mu matumbi ddala nga bwe tuze tulaba singa ojjukira bulungi story y'omukulu oli amanyiddwa nga Selector Davi ye agamba nti bamukonkona kiro ssaawa wakati wa 7 ne 8 so neyo mu matumbi ddala mu kiro babakonkona awatali wadde okwekkiriranya ne babeera nga batwala abantu gwe kyolina okubanga okola kyakubanga weetegereza feesi zino Mungu abeere nga ate akuteekako obuyambi abeere nga akuteekako obukuumi abaana bongera okubanga babula nakugambye nti batono nnyo kwabo ku social media gwe boolabako oba boowulirako n'olaba nti ono yabuze naye nga abali eyabasirise obungi be bangi kozo osobola n'okulabirako mu comment sections nga abantu bagamba nti nange owange yabula olukalala lw'oluwanvu ddala naye nga byonna byenyamiza bwenyamiza ekisinga okuba nti kyannaku kwe kuba nti ate mwana tu abavaayo abasobola okubanga bakomyewo embeera yaabwe ebeera nga ate tetegerekeka eri awo yagetegete kinajjukirwa nti waliwo n'abali mu makomera naye nga omukulu amanyiddwa nga Saamu tumujjukira bulungi omukomedi store of Mighty Family naye yavuddeyo bw'atyo n'abeera nga ate awandiika ebbaluwa nga yannaku nno bitya naye nga agiwandiikira kyaliwe owa Mighty Family omulala naye nja kubanga njikutusaako obeere nga ate ogiraba kubanga ye akyali musibe akyali muwambe ali wamu ne bannubiyanle